mbalamusiza abantu baffe mwenna. Nze Ssaabasajja Kabaka nga nsinziira wano we twajja okuwummulako n'okujjanjabibwa nga tugendera ku magezi g'abasawo nga bwe gaatuweebwa. Tubadde tumaze akabanga nga tetubawulizaako nga tugoberera ebiragiro by'abasawo ebyatujja ku mirimu egisinga obungi. Embeera y'obulamu bwaffe egenda etereera era tusuubira okudda ku butaka mu biseera ebitali bya wala nnyo. Twebaza Katonda atukuumye era n'Obuganda olw'okutusabiranga bulijjo ate n'obutaggwaamu ssuubi wakati mu kusoomoozebwa okw'amaanyi ddala. Twebaza Katikkiro, baminisita n'abaami ba Kabaka bonna olw'okusigala nga batambuza emirimu gy'Obwakabaka mu kiseera nga tetuli mu nsi. Ebigenda mu maaso byonna tubigoberera era twebaza Obuganda olw'obujjumbize mu mirimu gy'Obwakabaka. Twebaza abantu baffe abagoberedde empisa, obuwangwa, ennono n'obulombolombo mu kiseera kino ekizibu ddala. Nga bwe tutera okwogera bulijjo, amaanyi gaffe gali mu kwegatta. Tukubiriza abantu baffe okusigala nga bali bumu. Mukama abakuume. Bindeno nga bulijjo tubeerawo okuba nga tuwa updates ez'enjawulo okusinziira ku biki ebitambula mu ggwanga Uganda. Olunaku olwaleero tuli basanyufu nnyo okubeera nga essaawa eno at least Obuganda bukkakkanye emitima, omutanda alabiseeko eri Obuganda ng'ate afulumidde mu katambi. Afulumidde mu katambi kaddakiika 2 ne seconds nga 16 awo. Ngenda kubanka kuteerawo n'obubaka bwaweereza eri Obuganda. Kino kivudde ku mbeera nti gye buvuddeko akabanga emabegako awo kabanga kanene nno ng'Abaganda babuuza Namunswa aliwa, nnyinimu aliwa. Oluvannyuma n'okubeera nti emikolo mingi gye babadde bamusuubirako twatandika na nkuuka, bamulabayo eggulo limu ku nkuuka kwennyini teyaliyo, abaaliyo ku nkuuka mwalaba ekyabeerawo. Ng'essaawa ziweze 6 abantu balinda Kabaka abayingiza omwaka nga we kali akalombolombo bulijjo mu nkuuka nti nno Kabaka ayingiza abantu omwaka, kuolwo teyabayingiza mwaka, ne beebuuza Kabaka lwaki taliiwo ng'ate baamulabyeko kuba waliwo amawulire agaali gatambudde before the nkuuka show nga Kabaka aliko mu lubiri era mwagalaba. Ne tweyongerayo awo waliwo Kabaka's birthday run, abantu basasulwa emijoozi ne bagula emijoozi balinda Kabaka abasimbule era Kabaka tebaamulaba. Waliwo awo era ekyaliwo ndowooza gyali mipiira gyabika, gyali gyabika by'Abaganda okugiggulawo n'okugiggalawo Kabaka tebaamulaba. So ebbanga lize nga emikolo Abaganda kwe bamanyidde oba Obuganda kwe bumanyidde si Baganda Obuganda kuba Buganda nagamba nsi erimu buli ggwanga gwe oba oli ku ttaka lya Buganda oba part of Buganda. So emikolo egimanyiddwa egy'amaanyi nti omutanda abadde agibeerako gibadde gituta akabanga nga gibeerawo nga baleeta ba representatives nti ono mwannyina wa Kabaka, ono ate musumba w'egundi niko gamba nayo waayi. Waliwo ensonga gye tulina okukola ki okubeera nga tutegeera bulungi ffe ng'Abaganda. Era kampeyini netandikibwa ku mutimbagano nga buli omu agamba bring back our king, ereeta Kabaka waffe tumwagala mu nsi ye, twagala Kabaka abe ng'alabika mu nsi ye ng'abantu bamusabamu demandinga. Katikkiro azaalwa n'entalo ez'enjawulo n'emitimbagano, abamu nga babika Kabaka, amagamba yawambibwa, abamu yakola ati, naye ng'ekikulu ekiriwo buli muntu abadde atetenkanya nga onoobeera nti nno oli mwana ewaka muzaddewo nga tomulabako toyinza kulya mmere n'ekukka.
So I want to give a benefit of doubt. Buli abadde abanja Kabaka, abadde agamba twagala kulaba ku mutanda, abadde takikola mu bubi, abadde takikola mu bubi, abadde akikola mu mutima nti emikolo gino gize gibaawo egy'amaanyi nga bamanyira nti gye emikolo gye balabirako omutanda. Gibadde gibaawo ne gigenda nga buli omu abuuza ne kireeta obunkenke oba ne kityemula n'emitima gy'Abaganda ne bagamba twandibeera wano nga waliwo ekyabaawo. So gye buvuddeko awo Katikkiro yavaayo n'aba munyiivu nnyo. Yali munyiivu ate n'aba musanyufu. Yasooka n'agamba nti yayogeddeko n'omutanda ku lukomo lw'essimu n'asiima emirimu gye. Abaganda era ne bagamba nedda ssebo. Kabaka waba asobola okwogerako ku ssimu nga waliwo media houses ez'enjawulo. Ndowooza ye ssaawa Kabaka at least wulire ku ddoboozi lye. Abantu nga bo baagala bwagazi kuwulira Kabaka agamba ki. Waliwo ensonga ezibeerawo mu ggwanga nga mu butuufu omuntu asobola oziruŋŋamya abeera Kabaka. Abaganda oba ne Buganda yamanyiira embeera eyo nti Kabaka ayimirirawo nnyo n'abantu be. Ku nsonga ya Lubigi abantu baalina ebyapa Buganda Land Board biki ne bagamba Kabaka abakubaawo n'ensonga teyandibadde. Yandigyogeddeko era yandikomezeddwa. Like babadde basuubira nga bayaninga ekifaananyi ekyo ekya leadership. Nga balaba abaliwo kati. Yes, Katikkiro akoze omulimu abaddewo akoze buli kimu. Naye ng'abantu balina eddoboozi ery'enjawulo bye bamanyidde okuwulira erya Kabaka nga tebaliraba. So olunaku olwaleero ng'olabira akatambi kano ku The Final Channel era nga bwe tubadde tukola stories nga babanja Kabaka bw'alabise kiba kitukakatako okulaga story nti omutanda alabiseeko eri Obuganda ku mutimbagano. Ayongedde n'annyonnyola ku mbeera gy'alimu. Of course abasinga tuzze tulaba emikolo egya Kabaka gye yasembayo okubaako ng'era embeera si nnungi, mukosefukosefumu ng'embeera si nnungi. So n'omulundi ogwaleero akatambi kalabise era naye n'ayogera n'agamba abasawo baamusindika okuwummulako ate nga wajjanjabwa. Era n'agamba nti embeera eno gye walabanga mbi egenda etereera, egenda etereera. Era ne yeebaza ababaddewo nga bakumaakuma Obuganda paka lwayogedde katambi kano era n'asanyukira Abaganda ababaddewo nga bagoberera ennono. Trace, akatambi kano simanyi oba okalabyeko akakabaka naye kanka kuzanyire ndowoozo jawulira buwulizi. Mbalamusizza abantu baffe mwenna. Nze Ssaabasajja Kabaka nga nsinziira wano we twajja okuwummulako n'okujjanjabibwa nga tugendera ku magezi g'abasawo nga bwe gaatuweebwa. Tubadde tumaze akabanga nga tetubawulizaako nga tugoberera ebiragiro by'abasawo ebyatujja ku mirimu egisinga obungi. Embeera y'obulamu bwaffe egenda etereera era tusuubira okudda ku butaka mu biseera ebitali bya wala nnyo. Twebaza Katonda atukuumye era n'Obuganda olw'okutusabiranga bulijjo ate n'obutaggwaamu ssuubi wakati mu kusoomoozebwa okw'amaanyi ddala. Twebaza Katikkiro, baminisita n'abaami ba Kabaka bonna olw'okusigala nga batambuza emirimu gy'Obwakabaka mu kiseera nga tetuli mu nsi. Ebigenda mu maaso byonna tubigoberera era twebaza Obuganda olw'obujjumbize mu mirimu gy'Obwakabaka. Twebaza abantu baffe abagoberedde empisa, obuwangwa, ennono n'obulombolombo mu kiseera kino ekizibu ddala. Nga bwe tutera okwogera bulijjo, amaanyi gaffe gali mu kwegatta.
tukubiriza abantu baffe okusigala nga bali bumu. Mukama abakuume. Okawulidde akatambi? Kawulidde bulungi. Hade kisookera ddala. Ndowooza kankole wenti kubanza alina monitor. Ekisookera ddala twebaza omutonzi namugereka olw'okubanga omutanda waffe embeera eteredemu mu buwangwa tebalambulula mbeera ya bulamu ya Ssaabasajja era ne Ssaabasajja waaba alwadde tebagamba nti Ssaabasajja alwadde abagamba Ssaabasajja addugadde era kati ffe ng'Abaganda ekyo kyetusembayo okweshoninga n'okubuuza olw'ensonga okuva edda nedda ennambiko abakulembeze obuwangwa n'ennono obwesigwa bwabangawo nga tubeera shuwa nti buli kimu kiri mu kontrol butereevu. However, omulembe guno gulimu eras ezimu. Era esooka ye era y'okubanga guno gwe mulembe ku guno omulembe omutebi. Yeno generation ya Katikkiro esoose nga simanyi oba mu setting we kiri naye wonya oba Obuganda Obwakabaka bulina omwogezi nti yono spokesperson oba alina okwogera. Katikkiro obuvunaanyizibwa bw'alina obutayawukana nnyo Bwakabaka Ssaabasajja. Katikkiro abanga ayogerayogera nnyo. Katikkiro abanga ayogera kale sijaga nti ayogerayogera nnyo. Katikkiro abanga ng'eddoboozi lye liri so popular naye ku nsonga buli omu z'asobola okunalizganagana ezi n'ensonga ku kitiibwa Katikkiro ky'alina lwaki tazi ensonyo neziyita buyisi. Kubanga wolowoozaamu nodda ku this side of morality. Kale obuwangwa bulina kye bulambika ekiraga nti si kya bugunjufu okubeera nga mubanjabanja Kabaka n'okubuuza Kabaka embeera ye mwali. Kubanga mu buwangwa teba disclosing off mbeera ya Kabaka ebyobulamu. Naye ate odda mu morality Kabaka talina gw'ayinza nyiigira n'omu olw'okuba gwe wabadde omumanjabanja we Ssaabadde. Mukati nkunyigire kyongera okulaga his role and importance mu leadership ye mu maaso ga Kabaka tebayinza kufukamizawo omuntu nti banaye ono yabadde akubanja yakubanjiza bubi nnyo omutando badde obuze banga ddene nnyo era subject wono tumusalira omusango okukubanja okubanja kuba mukwano buba bwagazi kuba kumisinga kusubwa muntu kuba kulaba nti bane abakubaawo kino kyali badde we kiwaddeyo bingi okyo oyogedde ku bintu ng'ebyewa ng'ebyalubiji oba okitegeera naye kati obuganda bw'ennaku zino nti Katikkiro ayogera nnyo na ku buli kintu waliwo n'ebintu byalina okuleka bikoleki bigende bugenzi woyogera nnyo ebiseera ebisinga ensonga z'oba oyogerako ziba zirimu parties ez'enjawulo eziri concerned. Kati gwe woyogera ennyo ne woba ogezaako nnyo okubeera nyito omaliriza olaze side oba okitegeera kati ne woyogera kasi tujokoma okwogera ennyo ova ku mulamwa nawe ne batandika okugatta dots ku bintu ebyayita okitegeera okugeza bino nanga tebinajja abaganda bye batandikiddewo okupininga Katikkiro abamu abantu segino bwe batandikiddewo okupininga Katikkiro gwalingawo emboozi okugeza eyakubanga nti omwami Kyagulanyi takkirizibwa kugenda ku stations ezimu eza radio neza TV oba okitegeera naye ng'ag'omunku obugalaga waliwo above awa odeyo nti lwetakola ki tajja naye nga above ewo omutunulatunulamu olinga alinkinga side eyo twawulirako n'omukulu Medi Nsereko naye bamubuuza ensonga eyo agamba mubuuzaani mubuuze mayiga oba okitegeera so kati tutuuka ku level nga tetwawula interests za Katikkiro nga businessman, interest za Katikkiro nga mu Uganda ne interest za Katikkiro nga kulembera Obuganda. Oba okitegeera kati simanyi Obuganda yeetaagayo spokesperson oba ki nze nondowooza spokesperson waali naye spokesperson waatuuka nga tayogera nga executive director yayogera ku buli nsonga ndowooza ne spokesperson abeera weekend so ebibuuzo ebimu ebyandibuuziddwa spokesperson oba PR owa Buganda bamaliriza babibuuziza Katikkiro kati tutuuse ku level nga Katikkiro ayogeza busungu naye nga kyayogezaako obusungu naye nga kyayogezaako obusungu gwegendeyo mbeera eri mukulu
ngachayo geza kwa busungu. Mm. Techita gaya do busungu. Ila akatambi akasembi wanu wakole wa demu statement ila ganti. Waluwa abamu abasubira kozi saka waka nga kapira. Mm. Mulabi nga katukira. Nechi gambo chenjini nga kapira. Katitwata gaya kizambo jore itaku kabaka. Ketuwa tegeda kapira keba samba wabaka lia kapira. Mm. Abala keba tegede. Mm. Of which is with a statement yali nchamu nyo akapira nga akapira wakawa kari kari awala kebategende ichi chigambo chesi taza nadalango chilida anjiza kuli nyala saba sajia kabaka mbubo mfuna kati conflict yeye inokolachi okufune ngiri jeteleze kwa saa weno abantu wanya nadalanga baganda baina belifu nchi wawo liyao katikiro aine mbele aina saidi yebe mfuzi jakolachi ya kiririzamu obo liyao nga abamu sige wakiririzamu kati watutu sao si walonji katikira tuko kubanga wayogera alaganti munyika avunya ino busungu na hatuka nokuteka ula inzingezo ezirimu ebigambe besita za nga kapira kati mbade nkugamba chitutu sekulevo nga katikiro kwetuwa lila mchitiwe cha ntichayogera oba echiva muye chira ambika oba chiraga ideology eva mu Buganda ne saba sajja obo chitikira okutuko kubanga abantu waloza politically yeno thought ye mu side za maulire kutino nacho no yeno thought ye okushagira nenga tetwaude ekino enondoza yenga muntu ndoza yenga munabya bufuzi ndoza yenga lawyer kati okushagira ndandu bandu kogatane bagamba pozo omwami ono lawyer noga ne ba lawyer abo batiro kubera ki controversial we batyo okushagira ekyo kimu naye twetaga okuddamu okulambikibwa batereza mu kintu ekyo. Simanyo wakatikiro emikutu ejeja maulize jije oba sijije naye oba ina kuje distancing ko oba simanyi naye si kirungi okuba nti ebintu bino biletera abantu okutandika okulowooza nti katikiro kino kyo kya mazima abantu bangi eyo abaganda n'abatali baganda balina mindi era bwe butambye bwoba olaba naavayo naagamba nti abantu babukira emitimbagano ne bagera ebintu bwe biti ne biti ne biti naye nga katikiro ku kitiibwa kyo emitimbagano kiki bwebireke what you do next kyokola enkeera kyekijja okusirisa emiki emitimbagano oba simanyi nnyo katikiro kyali asinze okulwako kubwa katikiro kiyinzika okuba nti n'okulwako kwa Charles Peter Mayiga nga katikiro wa Buganda kiri nengeri je confusezemu abantu ndi abaganda banji abayivu abategevu abebitibwa tekisoka kubanga muntu omuyeka obaji enako zine bintu yegeri je byajjamu wadde rumbwa kabaka bwetuogerako enako zine bintu yegeri je byajjamu democracy woro ennyo mu kifo n'obeeranga ekifo ekyo kiruddemu nnyo abantu batandika okwebuuza okirimu by melty okirimu by certain influence okitegeera nti ebyo byonna biriwo bidisturbinga abaganda naye akatambi kano kale emitima gy'abaganda gikakkanye nti kabaka alabiseeko ng'ayogera ekyennamibia kye baali boogera ngagamba ali namibia buli omu neyeewuunya naye kennyini yeeyogeredde nti aliwa namibia ate basawo gye bamusindika okujjanjaba so abantu abamu baali bagamba ensi otugimanyiko okubeeramu binyonyi bingi na bugumu kabaka abaji twali mukwatidde ebinyonyi ne tubimuleetera aba byagala olaba naye ebyo byonna bibaddewo nti abantu abadde bayayaana kubanze nkimanyi waliwo omuntu ayinza okubula okumala emyaka esatu abantu ne batamubuuza ne bagamba twawona naye oba obuze nga abantu bayayaana okulaba nga bakusaba bakudimandinga kitegeeza you are irreplaceable todizikawo tokola ki trust abantu gye bakulinamu yeyo yenyini emalayo so sisuubira era ne kabaka ano awadde ayogera talazeeko nti munyiivu kubamunoonya kubaba amanyi bulungi abamunoonya lwa nsonga ali important mu bulamu bwabwe era katikiro bamwebaziza ababadde balina ideology nti kabaka abantu baba badde bamubanja mu bubi bakitegere saawa eno nti kati saawa yakusanyukira wamu ababadde bamubanja n'ababadde bebakola ki n'ababadde babanjibwa oba ofuna okuba kulambika abantu nti obuwangwa bulwe buti nkunyumizayo kagero olina obudde nkunyumizayo kagero olina obudde nyumiza kagero naye nga wetugenda wawulira wali oluddeko olugero oluyitibwa nti kamwa kabi kasasiro ganga omanyi kyava ku ki simanyi siro ganga
yali munywanyi wa Kabaka. Kabaka oyo Sekabaka ndawule daranje Davide. Amaye ba Sekabaka abedda bo bujjeja. Sekabaka oyo yali namunywanyi oyo kati Sekabaka ngagenda afuna obuzibu ngawula obuli olwero. Ngagwamu ekimbe. Ayisere yote byali byankula akula nanti bamulwaliro bachi. Ngagenda ku muganga. Abaganga bebali nga ba doctor benakwezo. Omusawo omuganda. Ekimbe tebakinyonyola kuba mu Buganda tebanyonyola mbeera ya Bwakabaka, mbeera ya bulamu ya Kabaka. Ekyo tekikola ki? Ekyo kiba kivu. Era tebatiisa Baganda nti banaye Kabaka ali mu mbeera weti neweti neweti neweti. Kati munaye ng'omuganga agamba Kabaka nti bino byonna okuggwa. Olina okumala kakabanga mu ttale. Ettale olitegeera. Ettale nsiko kisaalu. Kibira nsiko lusaalu. Okumala ebbanga paka w'onootereera olyoka okole ki? Oddeyo okakalebe emirimu gy'Obuganda. Wazirayo wabaawo akulaba mu ttale. Wabaawo akulaba kyekisooka mu ttale. Wazirayo wabaawo akulaba nga bizze bubi. Omuganga yagamba bulungi Kabaka. Sekabaka ndawula. N'amugamba twabanga wakulaba ku ttale. Wazirayo wabaawo akulaba. Mukuutire. Tabyasanga tayogeranga nti yakusanga ku ttale ng'oyita mu mbeera eno ey'okuwona ey'okuddamu okutereera. Kibe kyamakyammwe wabanga wakulaba. Kati Kabaka abaali eyo siroganga jjukira yali muyizi. Siroganga ku ttale yeetala anoonya bisolo byanaayigga. Siroganga jagwira Kabaka ate yali munywanyi we. Kati Kabaka teyeekanga nnyo. Nga batereera nga Kabaka abuulira Siroganga kituufu nti ekindese ensonga lwaki ndi ku ttale y'eno era ndi mu lutalo lwa kulwanira bulamu. Wazira amateeka ge gano wammanga. Tondabangako, tewabanga gy'oba obinyumya, tewabanga gw'ogambako yadde mukama, kibe kyama kyaffe. Tondabanko ku ttale, tobanko nang'ogamba. Ko Siroganga nti okukikuma obukuumi nti kyama. Siroganga nga yeeyama okukikumanga ekyama. Kati Kabaka amala okuwona, omukolo gutegekebwa ogw'okulabikako eri Obuganda. Ku mukolo kwennyini, Siroganga ng'atabejjukira ali munywanyi we. Ng'agenda ayiwamu obutasika bubiri obw'ennaku ezo. Sebo tayiwamu obutasika, yayiwamu ende ku bbiri awo. Siroganga ne Kabaka anawula gw'onyumya. Yali ndeku tezaali tasika. Siroganga olwayiwamu ende ku bbiri waati. Nga tandika kwerogoza ayimba buyimba. Kikyali kyama kyaffe na kati kikyandi ku mutima. N'omugenzi Paul Kafeero yamuyimbamu akayimba. Kikyandi ku mutima, nzenze kakimanyi nga tuli ku ttale. Siribagamba. Ate ogambye kyama kyaffe, ate onyumyamu nga tuli ku ttale. Ate olwedde buli omu yeebuza Kabaka abaddewa. Abaddewa. Okitegeera. Kati Siroganga tebamulina na kyama kukimalayo. Nga bayita buyisi bambwa ku mukolo gwennyini. Siroganga ng'atwalibwa ng'attibwa. So mu nsonga eyo Obuganda bwe butyo bubadde nga mu mbeera y'okubeera serious n'okuhandolinga ensonga we ziti. Naye kati ku mulembe guno emu ku nsonga lwaki wava olugero lwa Kabaka Bikasa Siroganga. Kati mbadde nkugira nti ku mulembe guno ekimu ku bireese Abaganda okuba lugezigezi okwetumiikiriza n'okusukka ku buwaawo nga probably we bulagira. Nga bwe bulagira nti Kabaka tebabuuza nnyo ku mbeera ya bulamu olw'ensonga ne bali ababikwasaganya tebakkirizibwa kujaasa. Oba okitegeera? Kabaka tebagamba nti alwadde bagamba addugadde buwangwa bonna. Ebimu ku bireese abantu okubanga ebintu tebakyabifaako bagenda ku social media Abaganda n'abatali Baganda. Jjukira Kabaka si wa Baganda bokka. Kabaka wa Buganda. Buganda erimu buli ggwanga. Yennambika y'ensonga abakulembeze bano abamu Kabaka abantu be yalonda. Bamukwasaganyize ku nsonga gye bakolamu ebintu. Oba okitegeera? Nti ne wabaawo katugeze obutakkaanya nga obwali mu kibiina ky'NUP. Kuba kati otuluka e Bulango oba e Buganda tukitwala nti ekyo ekibiina bakulembeze gy'ani omu ye Kyagulanyi omulala y'ani nti ye mpuuga. Nti abo baana baki? Baana ba Buganda. Baana bannambi. Kati enguzi empuuga gy'agambibwa okuba nti yalya. Nga mawulire ga Kamala okujja Kabaka yayogerako awo naye Kabaka. Teyapindi nga muntu yenna wazira yagamba nti tweyongera okuvumirira obuli bweki bwenguzi. Such a strong bold statement kulwanga kyeyo statement esuubira mu muntu alumirirwa ssente y'emiwoomusolo n'abantu baakolaki baatwala. Later on omukulu oyo Katikkiro ye weyayogera ku nsonga eyo n'engeri gy'abadde ng'agyogerako ye yagamba
nti yewu nyaba nabya bufuzi eh aba abalwanyisa abakulembeza abateketeke iyo ango number 1 ekyo kubi yewu nyabya rwachi abantu abanabya bufuzi abakulembeze tasawula kuata nsonga kintu kikulu na wala wanga wapakuka natanga kokoza terms ezimu ezivula simaya abaseddekezi simaya obachitegera ensonga eno tutuse ku level nelo nga abantu bashuminga nti webogera nti abogerera ku mitimbagano people think it is NUP supporters obachitegera tutuse ku level nga bano bantu abogera nkatikiro eh bachi drivers nti webagamba abavumira ku mitimbagano babanga abaletika kuba NUP support. Aha, tutu se kulevo, nchi abaruanyi sabakulembeza abateke teke. People assume those are NUP supporters. Ne question number one. NUP leader, nga changacha agulanyi, waleo mlabieko dinga avuma, obanga sindi komutu kwa avumi, oba sicho, ani ayali avumi. Gubali bakutenti katugwe, bakulaini nze wavumi ya chigambo echi komiti imbagano, elo liye ya kusindisi. Obo mfuna, nchi nkwata ye nsonga, oyitusa kwe olevo nti abantu hamu abogere nsonga mu perspective endala tebakirizibwa ku mikutu ejo ejiye kusa ku Buganda abalala bakirizibwa nti kitwala nti abakulembeze bano babera batwala side ate ekisinga okwenyamiza nti batwala side abantu abasinga gye batakola ki gye batakiririzaamu ekyo kintu kyekimu kubino kola ki okuterezebwa naye ayina okujjukira omukulu oyo nze onansonywanze ngenze nnyo kuye olw'ensonga nze andisatambikano buli weyeero alinga waati n'atuuka n'okuddamu omuntu ayogeredde ku mitimbagano lwaki oba omuddamu nga gwe katikkiro ate nga ekigenda okuddako okimanyi bulungi kabaka agenda kujja just wait perform your action then you have another ayogera akola ki asirike ne buli weyongera okwongera okukiwomereza obanga asiiga nti balina gye bava they belong here erono yabakolaki yabatuma which is not true buli omu alina ssimu ye na data we anyway nze kye ndowooza ekisinza okuleeta embiranyi mu Buganda mulimu ndowooza agaana n'ebyana agaana n'ebyana nti abamu balabanga abaana ne babeera banga ebyana naye byonna biba bya muntu omu kabaka so sisuubira nti wabaddewo abanja kabaka mu bubi mistrust eri mu leadership olw'ebintu byebadde enneeyisa yaabwe oba ensonga ya kabaka yakwatibwa nti oli yajja n'agamba katikkiro yajja n'agamba kabaka alina alagi ku mulembe guno w'ogamba omwana nti totuula ku jjinja ojjafuuka omuwala like it doesn't ring well mu mitwe gy'abaana ennaku zino abaana tebabagamba ebyo bamugamba tukwataawo wajja kwokya naye kati katikkiro yayagala abantu babazeeyo mweri nti onotuula ku jjinja onotuula ku kinu ojjafuuka omuwala oba omulenzi eyo enkula gye baatukuzaamu times have changed ndowooza balina okureforminga mukkaawo ameseji evengayo mu butuufu kabaka ahiko waali ngeera kabaka waayogedde olaba kabaka naye avudde agamba abasawo be bamugamba okukola ki okuwummula so anyway akadambi kano kazze amuna tusonyiwa tekinologi atotawanyiza amukko ate tusobola kuddamu kukola kyo nga webadde naye amawulire amalungi nti omutanda alabiseeko eri obuganda sijja kusukawo wano akatandi mukawulire era ndowooze nembeera tutajjoogerako enkya tulabe. We out.